Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu. Kaakati ekibuuzo kigamba nti emizimu kye ki? Ddala ddala wandibadde weebuuza nti omuzimu kye ki? Kubanga eddiini ejja kukugamba nti emyoyo gy'abagenzi, emyoyo ate obuwangwa bugambe nti omwoyo guyitibwa muzimu. Kubanga bwo obuwangwa tebujja kugamba nti omwoyo, obuwangwa bujja kugamba nti omuzimu gwa jjajjammwe. Kaakati ekyebuuzibwa waliwo akaawula wakati w'omuzimu n'omwoyo? Omwoyo mulala n'omuzimu mulala? Oba kubuzaabuzibwa n'enjatula y'ebigambo? Eddiini ejja kugamba nti omwoyo gw'omugenzi oba okusabira emyoyo gy'abagenzi oba omwoyo gwagenda mu ggulu, eddiini bw'ejja okugamba. Obuwangwa bujja kugamba nti omuzimu gwa kitammwe. Kaakati omuzimu kye kintu ekitudde mu muntu mu mutwe. Omuzimu guba gutudde mu mutwe, omuzimu gw'omuntu, omuntu nga tannafa gwe twandiyise mwoyo we oba omwoyo gw'oyo omulamu. Omwoyo kye ki? Omwoyo kye kintu bw'onooba ng'otambula mu kkubo n'osanga amakubo asatu n'olowooza nti oba mpite mu lino, n'ogamba oba mpite mu lino ery'ekyemmanga oba oba nnyambukire wali, n'owulira okusalawo kumu mu bulamu bwo ng'owulira osalawo nti ke nkwate lino. Bw'okwata ekkubo eryo n'ogenda gy'olaze, gy'olaze ogenda okutuukayo obeera waakatuulawo eddakiika nga asatu, ogenda okuwulira nga wajja omuntu ng'akugamba nti ekkubo liri eriyitira ewa mwami gundi, ppikipiki etomereddewo omukyala abadde n'omwami ne bafiirawo oba ekkubo liri eriyitira ewa mwami gundi waguddewo akabenje we nzijidde kati ssaawa eno nga ba abafudde baakabaggyawo naye nga ly'ekkubo ly'obadde oyagala okuyitamu luli n'owulira okusalawo nga kukugamba nti yita wano kati ogwo gwe bayita omwoyo. Bw'ofa gwe tuyita omuzimu. Omuntu alimu omuzimu naye omuzimu gw'omuntu gutudde wa oba omwoyo gw'omuntu gutudde wa? Omuzimu gw'omuntu oba omwoyo gutudde mu mutwe mu kawompo. Okitegedde? Akawompo mwe muli ennyumba ya mwoyo wo oba malayika yo etudde mu kawompo. Era ky'ova olaba nti omuntu yenna bw'aba afa amaaso gambuka waggulu, emmunye zambuka waggulu. Emmunye okwambuka waggulu ebyeru ne bidda kungulu kye ki? Kitegeeza ki? Nti amaaso gatambulira kumu n'omwoyo ogwo nga gukweyambula. Teri mwoyo guva mu muntu nga guyitira mu bigere. Omwoyo guva mu bigere, obulamu butandika kuva mu bigere era ne bagamba nti omulwadde yannyogoze ebigere. N'ajja ng'annyogoga n'ajja ng'annyogoga ne bagamba n'amagulu gannyogoze, emikono ginnyogoze, kati asigadde kakuba. Okitegedde? Akameeme ke kakuba naye ye yenna annyogoze, onnyogoga kuva mu bigere. Omwoyo oba omuzimu gutudde mu mutwe, eno gubeera guggyayo butuuze bwagwo yonna mu bigere. Era omwoyo gwo bwe guba gukuvaamu, amaaso gagenda n'omwoyo. Singa omuntu oyo azirika omulundi ogusooka, gwe mwoyo okuba nga tegunnafuna butuuze gye gulaga, nga bw'onogaa nti nja kumala kugula poloti okugenda egindi, omuntu azirika bw'addawo ne bagamba yaakazirika emirundi 3, naye nga lw'azirika amaaso geewanika. Okitegedde? Akati mu mbeera eyo, mu mbeera eyo omwoyo gubeera gugenda bwe gudda. Kyokka lw'ofiiridde ddala amaaso bwe geewanika tegadda. Akawompo ako abasinga temusobola kumanya makulu gaako. Era omukazi bw'aba ng'ali lubuto n'abuuka amalaalo, kireetera emizimu giri okwambala ennyama y'omwana oyo oba okuwamba omubiri gw'omwana oyo ali mu lubuto. Era emizimu giri giwagaanya mu mutwe ne giteekamu obutuuze bwagyo. Era omwana oyo ogenda omuzaala nga alina obuwompo bubiri. Akawompo akatuufu kabeera mu mutwe wano nga mu kyenyi. Oyinza omuzaala ng'alina akawompo emabega, oba si ekyo ng'emizimu gyawamba ennyama y'omwana oyo emizimu ng'esatu. Akawompo nga kava wano ku katuufu ne kakolerawo ddala obuwompo obulala layini ppaka eno mabega. Be baana b'owulira nti akawompo ke kagazi, oba mutera obbawulira eyo nti akawompo k'omwana kajjira ddala ppaka mabega. Oyo nno omwana bw'otamwanguyira takula, abeera atuddemu emizimu emirala oba emyoyo emirala. Singa omukyala ono ow'olubuto abuuka amalaalo oba ekijja. Era kyebava bakugamba nti tosaalimbira mu kijja kitali kyammwe mu ttuntu, oba kale si mu ttuntu ebiseera byonna, ekijja ekitali kyammwe leka kukiyitamu muli mu malaalo wakati. Ne bw'obeera ogenze kuziikirako mukwano gwo n'osanga ekijja gye bagenze okuziika ku bijja byabwe, leka kukirinnyako, leka kukituulako. Omuzimu gulina amaanyi okugobamu omwoyo gwo ne gukwambala. Ekyo tetwakakiraba, tukirabye emirundi mingi. Kyokka omuntu omukulu tekitera kusangika muzimu guli mulala mwambala, naye nga kisoboka. Wabula emizimu gyanguyirwa nnyo okwambala obwana obuto obutannaba kutonda. Tugambye nti akawompo ke katuddemu mwoyo wo oba malayika yo oba omuzimu. Okitegedde? Singa maama wo abuuka ekijja nga akaana kali mu lubuto kawere, emizimu giri gyambala ennyama y'akaana ako, kuba akaana ako kaba kakyatonda butonzi, ne gikolamu obutuuze bwagyo, gyongerako obuwompo obulala nga bubiri. Ogenda omuzaala nga akawompo kava eno mu maaso ppaka mabega. Bwe muba nga mwali mubawuliddeko, ekizibu kivaawo, bamaama babeera baabuuka bijja, oba nga yayita mu malaalo nga tategedde. Mulimu amalaalo agamu nga mu bibuga, oluusi oyise mu kibuga naye nga waaliwo ekijja, waliwo abafu abaasigalira nga naye amalaalo tegakyalabika. Abantu bangi nnyo babuuka amalaalo nga tebategedde. Kale nno kwe kuva obulwadde bw'akawompo obwo. Akati tubuuzizza ekibuuzo nti omuzimu kye ki? Agende mu ka audio akaddako twongere okuttaanya ensonga eno. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.